A video kati mpwezeza video musamvu era kati ninuru yimbo rupia baruita anio ya yingi dewo Peterson Puro anio ya yingi dewo Kamenye origino che yenze Kamenye origino Uganda Peterson Kamenye no yakutunda mbakoba kova Uganda mpaka Rwanda mvimbira musite na yensura ntinda mvimbira musite ndingo mutanda mbakwase nkaramata ndinge chanda nkuba mbarura njo chasima nyimanda mwena nabatade kunamba mwenda osegede so yeah your video na akajita mpia bajita ayingideo era bobo genze ku YouTube osobola ku typinga mu ayingideo by Kamenye original Kamenye original gwe nina ku set runako olwaleero andese eno beno jibaita wa Kamenye no ruda eno bayita yuko Old Kampala era abamanyi ko Old Kampala police baba bategera Old Kampala kusaporo kagwa Saporo Kagwa. Yeah. Esomero. Eyo somero. Saporo Kagwa school. Manji kati eno ye campus ya Old Kampala. Yeah, eno ye Old Kampala. Jo jebatero kuulira. Yes. Kali, gwe nino rwaliro tugenda kubanga tuwayamu. Tulabe ebigambo bitambula bitya tunyumize ku lugendo lwa music mu mutegera adde tamanyi. Ali na mwabadde bamanyi mwongere okubanga mu mutegera. Nsanyusa okusisinkana. Nange nsanyusa okusisinkana Viki Media. Era nsanyusa nnyo okusisinkana cause nze mbadde ntera nnyo okufollowinga byotera nnyo okukola era nembyagala nnyo era mbadde nga simanyi nti I can meet you by the way nabadde nga sikimanyi nti nsobola okusisinkana. So Katonda w'amaanyi nabadde nga ndiawo ne ndaba ng'akundeetedde ne ngamba nzaani. Kogwe konsumbuwe. Nenda si kusumbuwa tata, nga bw'obimanyi. Kutula ango nsumbuye nnyo. Ekyo kituufu naye. Kasita Katonda kutuusizza kyekyo ekyo kye tuyinza omusaba kokozi. Kyekyo omutonzi ye w'amaanyi akunsisinkanyiza mbadde nga sikisuubira. Kale tunula wali abantu beyanjulire. Amanya n'eddoboozi bampita Kamenye original. Nadala mu music industry oba si musically bampita Kamenye original ageka ndoza gono bwengaleka lwaki ogaleka ageka bampita gumisiriza Daudi ndi musajja mulokore mu musaba ku lwomukaaga nedda sebo tuba bakusande muli bakusande yes kati osabyeko ya nchiki nakeddeyo nensaba nenvayo eriyo kunyenya amatabi nga bwendabyo lwaleero byamatabi wafeti tetuganyenya kiseza ne Easter ewa moteriyo jeri ebijo tubimanyi Palm Sunday, Good Friday, Holy Thursday, tebiriyo. No, jebiri. Jebiri. Kati lwaki temunyenyeza matabi ate? Ante era. Nakuluvadde lwa kunyenya matabi. Fika eyo tuveeyo. Eyo tuveeyo bijja kuwanvua. Kale nga tetunagenda ku music soko tubuulire. Waka yewa. Tubuulireko ewaka eyo. Ewaka nze ndi musajja munyankore. Era mvira dala side zeyo ishakabu shenyi bobo ulira yo ishakabu shenyi aha so yo jemva biche biri ebushenyi ebitali eno Kampala obene wafe msentro anti kati abasinga bwe baulira nti wa western wali mu western abasinga bajja kutegere kigambo kimu nti bisheshe maye bisheshe naye nga ekinje kiri erinze kyemanye kiriyo like nga amatoke amatoke no ndaba galiyo matono irije nga wafe masaka manji awusimanyi kubanga sijja kulimba sigenda ngayo bushenyi mayitirivu ayaye bushenyi mayitirivu nyo atamata katate kya mata choto tuchiri echo choto achimala ente mpitirivu noza buli muntu aine ente waka galinga amaze wafe amata galinga amaze wafe yes. Okay. So family waka mama ne tata jebali. Jebali mama ya fangani ne myaka 3 kyenyinza okugamba. But mukachitafe ya tukuziza. Ya mukachitange ya nkuziza my step mother ya. Okay.
Ne tata ye jali. E tata ye jali. Bebani. Aori bamuita Hamada. Ya. So yoka na yoka tuchite tuchiveko. Okay. Katsonga omugenzi tannafa maama. Yali yabazala abana bameka. Yatuzala twali ngabana naye ngabo bimanyi. Ya babiri ne bage ne babuka. Ni bagenda ya so kati tuliwo babiri. Ndi babiri. Kati then bogatta wa mu mwenna na aba step mama one mbameka. Ha bo banji sija kulimba. Banji. Tuba tusobola okola akasomero. Tato omulimu agukoze. Igwa gukole dedala. Era tatoma. Okay, tubulire kusoma ko. Kusoma kwangera. Sagenda wala sija kulimba. Ngabo bimanyi bya aba step mother babitegera baina ba ate tata wali ate mbadde manyi ayino kuwerera Mr. Fike kyenyinza okugamba batona basobola okitegeera ya kyenyinza okugamba batona basobola okitegeera naye awo bwentuuka bakitegeera wasoma ko pakawa nasoma okuva mu P1 mpaka P7 ebyesomero nebigaana nga gojeyo sikwejayo sikasente wabula ku lwembeereri weera nga bwe nkugambye nti ebyaba step mother abamu ababitegeera babitegeera naye bw'obanga olina step mother nga buli kimu kitambula bulungi ekyo fukamira wansi owanike mikono mu bango webaze Katonda kyenyinza okugamba ya kati ku P7 ko wakola oti P7 sali bubi nze by the way akuva mu P1 ebyaddala nga siga nti oba kwesudio oba kukola kibona nali mbeetika kuva mu P1 ndowooza ngamba first second bwe mba nga nsembye nnyo ngamba saadi ya just bye byesomero byagaana buganyi kati esaawa eno wetwogerera tomanya singa chance ebeerawo oba muntu ku sponsoring oba ekifaanaganako bwe kityo muntu ayinza okuba alyeyo emboozi yo n'emukwatako osobola okuddayo mu ssomero okubaako ky'osoma ya mba nsobola okuddayo kasita buli kimu nze kyensuubira nti kiva mu kukkiriziganya kyekyoka omaye era nga bwe nkugambye nti kati nganza kase oba sakasente oba step mother nti bye byankwatamu kubanga nze okusoma nali nkwagala nnyo nga bw'okiwulira ya so sigamba nti nze nejjayo nti oba sente zaagaana no kujja ku nga bwe nkugambye nti byaba step mother obimanyi so kyekyo kati oza obozeeyo oyinza kutandikira mu siniya wanu oba obaako ate birala byosoma Mr. Fiki kyenyinza okugamba ndoza wano wetuyisa wansi waliwo esomero baliyita mayeka so amakulu lisomesa abantu abakulu ya kyenyinza okugamba so genda mu adult education ya wandyagadde kuguka mu kingo maliriza nze nganze echa nze kyenalinga ntobererako nnyo naddala bine ba makanika ba makanika era nobwo obuza muzeyi no ekisinga gaali masimu na ne TV TV masimu electronics webitio birimu sente birimu sente ba makanika bakolera ddala okay so kati ya wateacher music kiyingiriramu wa kusoma kuganye kati ya kubawo njagala ntunulire oziza kochi ovuddeye waka olaziwa yes kati ya kusoma bwe kugana ngendo kulaba ntate bwe nsigala waka ngenda tugenda kubera mu kyo kusika omuguwa ya ne family kati ne ngamba no kanveo Nenzije Kampala ngabo obimanyi ekyo nkyebaliza Katonda nti nze bwe natuuke Kampala sa safari nga nnyo azingaba mubenda ba ya sigamba ntoba wajotya abamu asinga okunyumya emboozi ezo akugamba simanyi najira kulole ya matoke simanyi kufuso ya manda nze nganze sajira kulole ya matoke waliwo muganda wange ampita anko ye yansoke eno so bwe yamala okwata mu kasente najja ngaina mu ka transport nangamba Kamenye kati kye tugenda okukola tuveo
tugende wali wakalimo ke kenafunye so you can work nenzi jana ye ah ne tutaandikira okuchapa rumwa tandikira mukuchapa milimuji natandikira mukusika gonja crisps bobo manyiche baita gonja crisps nganze aha bobo omera dala so nganze twala mu supermarket era ba many standard supermarket sawa zino ze zimuze baita omega supermarket ya nenda lazari yayo kamocha ocha bukola nguleko ha iyo echo twa iyo navayo so bukoze katiro tuogera ku mwaka chao wavira mwe wakao je no tandiko kupambana Kampala na ye, ne, Kampala na jingira 210 gwecho ino manya yes ndudemu Kampala so, kati wali nga wakajunga juwelera dala juwelera dala miaka nga 12 bwe watu yes okay so Kampala musanzo otya Kampala sina na yebuzi wachanyizo kugamba na inga buo manye nti buli kimwera kupatikana wachi wasalawo kujja Kampala kubange chama zima district wabuka nyingi nyo kuveishaka okutuuka e Kampala anti era batugamba era nubwe nali mu kyalo bali batugamba nti mikisa 99 giri mu bibuga ya giri mu bibuga so cyo gambe kibuga tulina kimu Kampala no ze si kimu Kampala anti mbalala au na kibuga gwe nali manyi yali abera Kampala katate nandi genze ka mbalala ngati wali gwe ni nayo ya Kali, ye Kamenye original gwe tulina ye olunaku luno olwaleero nkugambye tuwayamu ate tulabe bintu bitambula bitya musanze wano wangambye mu old Kampala wakolera ndowooza wokolera ya wenchapira kati okola biki nino muyindi ya so ye ya twakwatagana era yasoka kulaba music wangeera nagamba tibwe nyongera ketafari bweri tosobola tetusobola kitwalira zao ne mugamba ti no problem ya so ne tukwatagana bwetu tyo tupakulula ebintu kuve bweru ya mpaka wano so like ngezo zola baze baiti ndi bota mulimu stocks mulimu ebyambalo ebikumba tubita bikumba ya engato so muti kule ndi bota ya tuti kule ndi bota bugali so mtembe ya alieyu manya ntivuli chimuchona ane kuate visi gadenza bindekele aya visi gada bindekele baga mazibamu damage mtu nagule ndi bota nga mulimu for example ngoi nga mulimu nga 10 ante era zasobola okutu Mr. Fiko lava abasinga abatamanya watufu wasobola okujja kitufu ya tena dala kati mba mugira muzitikula muzisumulula ezimu ne mukola ki ate tetuteeka mu faji n'ebisigadde ate tuzisumulula tetuzisumula fe nga bwe zijja okujja okujugula already fe tetuzisumulula wabula nga bwe zijja n'oli bwatyo bwagigula n'agitwala kati bano boogambye nti basanga mu faji abatamanyi watufu wajja ekintu kyenyinza okugamba ya okay. Kubanga naddala kati ekyokulabirako bamu nze bamu benkoze nabo basiba n'abeeru bakangamba bayindye abasinga kale batya nnyo okwagala okyupula ekintu baba bakimanyi nti eno Uganda tuli babaaya ya so kyekyo kyobola nti ebyo tetubikola ebintu eby'ekidongo bwe bityo yes kirungi ekyo kati nga tugenze ku mboozi yaffe ya music yennyini otandika mwaka ky'okuyimba ye wezuula otya nti ndowooza nsobola okuyimba nze okwezuula kwange lumu nali ntambula ne mukulu wa Biniganta bw'oba omanyi Biniganta mumanyi aha mukwano bambi yatufaako 2013 I think iso bwe mba nzijjukira bulungi bali bamweta Bini Venture era banta bwe yasooka okweyita yachuka buchusi nafuka Biniganta no Biniganta ye muto wori era ya ori bari bini venture mulala bini venture mulala naye muyimbi naye yali muyimbi nachita natufa kunga 213 nga bitalo ya 213 we yatuvira ko kumaso ya kati Biniganta ye mutowe aha Biniganta ye mutowe so kati ebisere ebyo nali ntambula ne Bini Venture ya twaberanga nyo muri yona Ireland era abari wa kamiliona bamwa bajukira muyinzo kubanga ekyo mukijukira
twabeeranga nnyo mu fire base wa Bobby Wine. Ya, awo nga sinaba kuyimba nga simanyi nti oba nti n'okuyimba nti kati olwo njawala kutunuulira ng'olwoki ekikutwalayo. Aha, just kati nze nganze wali onyumirwa kubeera n'abayimbi. Aha, nali nyumirwa okubeera n'abayimbi ate kirala kati ono yantwalangayo nga yekyali wange ate nze ejjukira ebise ebyo kale nga ngeera nga nkyali muto ng'ebyo nga sinaba kubitegeera ennyo. Yes. Kati bini venture yakulaga bini ganta. Aha, abo bona bajanga ba bafana ba gravity we yali akakubira bijanjaro bona twabanga nabo. Kati olwo anti njaga kutuuka wali ku point. Olwo wezuulo otya otandisa otya okuyimba? Okay, kati nembeera nga ntambula n'oyo bwabeeranga nabo n'oyimbayimba muwuliranga osobola kiki? Asayimbanga, hey. Sayimbanga. Kujja ko natambulanga nabo naye nga siyimbanga. Okujja ko one day bini venture tumutwali twali mu studio. Ya kati bwe twali mu studio ali mu koro luyimba. Ya nagamba nti wano wandi badde wakapati obanga ka munyankore ne tuchikuba western ne tuchikuba mu western ne tuchikuba ne mu central kaya yagala kavasa ku mbakalete mu nyankore anga ka runyankore. Ya kubanga bini family ya bini ganta bobatoro batoro ya so kati nakola chi nawandika kapata ako nasoka nakampana ngamba soko yoyimbe mutulire yagenda okulanga akantu kavayo fiti nagamba gwe ngosobola okuyimba osegera nenka kuba twakakolera wa Don Baram era bajukira Don Baram ebiseera ebyo yali yakubako hite mabegako. Ya, so kati netulukolera wa Don Baram 2013 eyo naye nga kale nga sinategeera nnyo nebya studio biki biki nga bwobimanyi. Ya nenka kuba nagenda okula nga balukubye ku Dembe FM nengamba yenze Kamenye yewulirako kweri. So oluyimba nebalukubako ku Dembe FM. So awo wezuulira nti ekintu kino nja kusobola kikwasagani. Ya wenezuulira naye nga first wali mukwasi wa nsawo. Kituufu nali mukwasi wa nsawo nga ntambula naye nabo bakusasula ate nga bakusasula wanaawe. Yesi wogenda ne bakuba ku kabia akafisemu nedda sebo ate ekyo nkyebaliza Katonda ntokutuwa kuvoolo neka oba sini kuva mu buto bwange ne kati simanyi mwenge nga bwe guwoma sijja kulia tonywa yadde kati gwe vibe ojifuna otya. By the way, kintu kye njagala okugamba naddala ba upcoming. Tobeeranga onoolowooza nti okutamiira kwe kuyimba, okunywa enjaga kwe kuyimba. Si kutamiira naye ng'anywamuko n'afuna vibe. No, sikugamba nti okunywa kwe kufuna vibe. Nze sinywa ky'otegeeza sifuna vibe. Simanyi munnandi kyenkubuuza ng'ogifuna otya biki by'okozesa. Tewali kyenkozesa okuggyako soda yokka. Soda y'enkuba. Abo mutugamba naye bwe muddeyo mu studio nga mutandika okunuusa ebintu. Nedda sebo, nedda sebo. Ekyo nkyebaliza Katonda nti kubanga nze fiki siri mu kulimba gwe bawo mba ndi ngali mu kwerimba kubanga ye Katonda tebamulimba. Naye nze ne bunnimba kuba oludde ng'onnimba naye ate oli ali mukulaba essaawa eno abadde takumanyi. Nze nyinza okubanga namanyire okulimba kuba tuludde ebbanga nga twemanyi. Nedda sebo, nedda sebo. Tonnimba? Sisobola. Sisobola, ya. Okay. Katuddeyo wali we tubadde tuli. So oluyimba balukubye ku Dembe FM kati wezudde otandika nti osobola okuyimba. Kati otandikira kayimba ki? Mr. Fiki Koro bannange nasanyuka nga newuliddeko ku radio. Natera nasoka akayimba kila wibada we raketa leyo we never give up ne kamandeya Easter West atadanube this is summer time mozerana wambea. So olwo lwe luyimba lwange lwena ngamaze ne venture then olwo lwena zaako style che eyo nze bisere bisinga ntera nyo kuba engoma za dancehall. Naye nga nzituuza mu Luga Flow abategeera hip hop. So Luga Flow omutabikamu dancehall. Aha, kati awo n'owulira ekintabuli. Awo n'owulira ekintabuli tabu. So tubulireko nnyimba z'okubyeko sofa. So kati bwe mara nze nganze venture bwamala okunfaako awo oba se bwe yatufaako. By the way, big up
Biniganta kyo kyenzo kutumideko nyose era biniganta mutumideko nyonyonyo mbuze kwa biniganta biniganta era nange kenyina mbuze ko ruse muzindikira ku message na yesira bangazi buyinga ya we bachu bamututikinga so kati checho so kati bwe mara bintu nebisoka nebinkwata me byaddala nebinkwatira ddala nga simanya cyo akasente tokalaba nga akasente konalinga kale nga simanyi studio entufu genyinzo ojija njoke anagendo kudai wa Donibara musente anga wali na inga sente za yogera mugana nga sizi kwata nganako ne ngamba nebisoka nebinkwata awo ne ngamba no ne ntura wansi era kutandika ebisere byongo sikabuli bugundi Bukurisipsi ya. Nenji kwa saganya mpora. Naye bwe natuka mu 2016-17 nengamba no. Kantandiko kwetakurira. Kubanga ruri bini venture yara ntakurira bichibi chinga buli kimu ya chifata kubera ku TV kuchi. Nengamba kati nino kwebelera mu. Nintandiko kufata buli kimu 2017. Ya nintandiko nengenda mu studio abamwa bari bamanyi studio ni bantu alayo nintuka nenduko dingo buyimba bwafe ranga bo manyi bya bapo coming nga wakatandikira wanzo rusi bakutwala mu ka studio ka mitwaro nga 10 inaega ka studio nako kali yao tekategerekeka otuto ruyimba ni bakubuza wayimbye biki ngera kitufu na otura wansi producer ya rukoze producer ke ya rukoze ngati bamuliranga ko yakuye bukubi bigoma binako wachi ebisere bisinga chobora atolwa nyo mu bwapu coming ngate tumanye kitufu cheki wistegera ante mwebuza temukora research no sikgamba kora research ngera ngera bubo cyari mu pia byebyo ino sokereri no jango rinye dara mpora katinga katika menye nange wendi wesegera so kuba chovola na kugambe ntifiki mbade siso sikusubira ndi nsobola okusisinkana naye icho nche bari za katonda so music wange najja bwatu aha kati kutandika kuyimbe bya dara serious 2019 ya 2019 era COVID yagendo kuyingira mwao nga nkozo ruyimba baru baru itabampita kamenye yenge tambu denge tanso nga nyimba yes nge nyimba zitanzo kutambura atena dabwe nazako bampita kamenye he munde kemba menye he bampita kamenye original super soul Uganda show kamenye original kambaonike mobanga temukwa tabu bintu obankubidwa kabanga siri muzanyi wakatemba ngasenga sebanga uri kigambo kyenjo gera kizimbe gwanga bobi wa nebe sije nabo kati babonga kamusome mu history nga kabaka mwanga talent iyo ni nana yemunde kamobanga abasoga muri wa emikono mubango munyankore bwagana kugamba na yanga kamusome mu history nga Vasco da Gama kwe yagarira ayaya tabu yari tabu tabu njiriri ucho twitter ruga flow yes wakurukuta nze nguru kotira dala nawe va mubiri okay kati ibigambo binanabi wandika go wandikira music wo icho nchebaliza katonda ne wandikira music ne wandikira music nato ina subi kuyingiza muntu mulai na kuandika lyrics zi music omanyi buri kimuka ari kigenda mu kigendera mu mitendera genyinzo okugamba ya sigana uri bwajana ampe kirozo nagamba kamenye wanu wandikusi za mu bwoti era ntu ntware cho ne tuchusa mu ne tulaba nti wali woche chongedde ko ba yes, music to tosoba kubera one ne wefumba ntinze mpandika music sagala munta nkwatira ko nenda sebo. Obo olimbi deddala. So ngoje ko Don Bala kati runani yaluku ba producer. A producer bamwita producer Peterson. Yes. Yes studio yeri. Eri machindi. Kati nyimba zetu kubira zetu kuba tuzi kubira machindi. Brian Beats, Kesa Mukumapesa, producer Peterson. Yeah. La studio zili machini. Moses Keys. Tabu. Zona abo mkoze na abo. Tuhulide ku video o inazo shooting zeko. A video katimpweze za video musamvo. Era katininuru imbo rupia mbaruita. Anio ya ingi deo Peterson puro. Anio ya ingi deo kamenye origino che. Jenze kamenye origino Uganda. Peterson kamenye no ya kutunda. Mbakova kova Uganda paka Rwanda. Mvimbira musite na yensura ntinda. Mvimbira musite ndi ingo mutanda. Mbakwa senkara matandi inge chanda. Mkuba mbaru ranjo chasima nyimanda. Mwena nabatade kunamba mwenda.
Osegede. Mm. So yeah, your video na kajita mpia. Mm. Bajita ayingiddewo era bw'oba ogenze ku YouTube osobola okutypingamu ayingiddewo by Kamenye original. Mm. Yeah, ayingidde. Bakuleetera. Mm. Ani ya shootinze? Era yeyo bajita Redemption Films. Mm. Ye yaji shootinze. Mm. Yibadde kulya ne video ziri endala z'otugambye ko. Endala era nga bw'omanya ojjanga okyusa ono to nora. Kati kuziri endala wakola koko ne baani. Nkozeeko n'omusajja bamwita Bozo Holic. Era oyo yakyasinze okunkolera video zange zisinga. Kuliko omusajja naye wali awo abeera side zeyo Kawempe. Okay. Bamwita Arias. Ye yakwata bampita Kamenye badde fukidde Kampala ekizibu. Yes.